olunaku olwaleero okusinza nti omwaka gwakatandika tugenda kutunuulira ku mulamwa ogugamba nti think like a business owner. Lowooza nga nnyini bizinensi. Kubanga bw'otandika okulowooza nga nnyini bizinensi kyangu nnyo bizinensi eyo okutuukirira. So ng'ate buli lw'otandika okulowooza nti ndaba eyo bizinensi ya Mind Ice Company tenkwatako kwegamba ne twesuulirayo ogwa naggamba kitegeeza nti obuwanguzi mu kifo ekyo buzibu nnyo. Ekyo kitutewala bino ebintu banaye tuzze tubikola nga bannayuganda nga tetubimanyi nti biri affected eri abaana baffe. Abazadde bangi abalina abaana bemusomesa mu bisulo oba n'abali ku dde nga naye gwe omanyi ekitabo kyamusomesa. Kwegamba omwana tomutwala nga bizinensi yo, tomanyi nti sente z'owaayo ziddira mu byawandiika. Nga kizibu nnyo omuzadde okukebera ekitabo ky'omwana. Kitegeeza nti bizinensi eyo gy'oteekamu, kubanga bizinensi kitegeeza ekintu ky'oteekamu ensimbi ng'osuubiramu amagoba. Kati bw'obanga owadde maama wo ssente oba famire yo ssente nojja weesanga nga tosobola mulondoola nakumanya bwe yeebase, nakumanya bwe yaziridde, nakumanya ngeri gy'azirizaamu. Kitegeeza tolowooza nga nnyini, nga kwegamba nga nannyini w'ekintu ekyo. Kwegamba kibanga okutya property yo n'oginkwasa zibweko. Zino ssente zo ntuuyo zo zookera ku makya n'okola n'onenya n'abantu ne bbosi n'omugamba nsasula nga bukyakola ki? Nga bukyali. Wabula w'oziteeka olemye okukifuula ekikyo kati zinadda zitya era tezisobola kudda. Olwaleero nga bannayuganda mwe mwena bankuba kyeyo abali eyo oba mwe abali ku Faithful Stewardship Initiative mwe muli bamukisa olw'ensonga ebintu bino tubitambulira mu kulaakulana. Singa okutunulira bizinensi yo bw'oba olina emikwano gyo 10 nga tosobola ginyumiza ku bizinensi yo, manya nti bizinensi eringanga etali ki? Etali yiyo. Bw'oba olina emikwano 10 nga tosobola ginyumiza ku makaago, kitegeeza eyo bizinensi si ya mugaso gy'okola ki? Gy'oli. Bw'oba olina emikwano 10 nga tosobola ginyumiza ku famire yo, kubanga famire kintu kikulu nnyo mu bizinensi. Buli omuntu yenna ng'ayagala okwesiga ayagala kusooka kulaba ku waluganda lwo, ayagala kusooka kumanya bakuzaalawa, bakuzaala ddi. Olaba kati batusaba n'endagamuntu, ng'olwedde endagamuntu eyo ekigikusabya kumanya date of birth, kumanya mannya go matuufu, kumanya kyalo gy'ozaalibwa, district, parish. Ebyo byonna bijjiramu okulaba nti oli akolagana naawe oba eggwanga limanya nti mu butuufu oli bizinensi yalyo, era ojja ne weekanga nga institute ennene toyinza gerayo kati nga tolina ndagamuntu, kubanga obanga foreigner otuuka ne mu banka oba sekita ey'enjawulo ne bagamba passport tekola nga baagala ndagamuntu eraga obutonde ki? Kati olwaleero gwe wena atandika bizinensi bw'aba boosi w'omuwarabu nga eyo ye bizinensi yo, naye nga mu conversation z'okola ne banno tolirabayo ekirungi kyakola, kitegeeza olinnya mu bizinensi yo. Tonnamanya maanyi gali mu ekyo ky'ozannyisa. Obukkiriza bw'oba mu kintu ekyo bubeera butono. Buba butono ate nga we bukoma okuba obutono tebukuwa achievement. Kubanga bw'obeera nga totegedde kintu ky'oteekamu obanga bizinensi gy'olaba togifuddeyo, ojja kwekanga nga kizibu nnyo n'okukozesa ssente ezirimu ne ziraka, kubanga tolina maanyi gajja zirondoola, olw'ensonga tewasooka kulaba zaavaawa. Fe olwaleero ekitulemezezaako nga Mind Ice Company twabonaabonako, twakolerako ku bawalabu individual ne tukolerako ku kiyitibwa kampani, ne tumanya kampuni eraninga etya ebintu byayo. Kati ne tuyiga olwo ne tulyoka tukwata ssente ne tuzikolamu kampani n'okumobilizinga bannaffe nga tumaze okumanya amaanyi aga kampani. Kati olwaleero endowooza yaffe yeegatta n'ebirowoozo byaffe, endowooza yeegatta n'ebirowoozo. Endowooza yeyo olwaleero ekintu ky'oyitamu ne yeegatta endowooza yo ne yeegatta n'ebirowoozo byo. Ebirowoozo bye bino by'olowooza nja kuzimba ennyumba, ebyo dreams. Kati endowooza yeegatta ne dreams zo, kati nejjemaki nga ng'erina kuzza positive si negative. Naye endowooza bwe weekanga nga
eyawukana n'ebirooto byo. Omwana kankugereze. Yes, Omwana ayinza oyingira Minds Eyes Company nga yaloota kutandika retail shop. Kati jjukira ali under company already emuwa amagoba. Kati bw'afunamu okusoomozebwa kutono ebirowoozo bye byawukana ne Mind Eyes. Si ne Minds Eyes Company nkugambye ebirowoozo byo okwawukana ne dream yo. Ekyo kyanjawulo nti nagenda okukola ku kyeyo nga okukola kwange njagala zimba nyumba n'osanga Minds Eyes Company negamba sente sooka business. Kati bw'ofuna okusomozebwa mu business kitegeeza nti ebirowoozo byo bigenda kwawukana ne dream yo. Olowooza ofiirwa mu kifo ky'okuprotectinga kino ky'oyina kiveemu dream yo. So nga ate ekyokuyiga ekiri wano kiri bwe kitibya mikwano nti buli lwalemererwa okubeera omukulembeze kuba ene leader alwana nnyo okuba nti kyakulembera kituukiriza. Eyo batutte wala. Leader baali bakulembedde wa kuba n'obulamu bwaffe butulema okukulembera nga bw'ojja kankugereze singa omuntu oba okulembera obulamu bwo n'obulwa eddagala erisenya amannyo okimanyi nti oyinza okwewulira nti owunya naye nga tomanyi ngeri yakolamu kubeera nga akawoomu kamwako kagaana okujja naye ng'olemereddwa toyinaki. Kati leader yenna ayina okuba nga ne bwaba talina ddagala ly'amannyo ye nga ye ekintu ky'abalimu aba alina reason lwaki atudde bwekyo kati olwo kitegeeza ebirowoozo byo tebigenda kwawukana na dream yo. Ontegede kankugereze waliyo omuntu olugezigezi nga tasobola senyesa muswaki guno gwakati naye ng'ayagala senyesa ddagala crochet simanyi biki kati akaseera katuuka nga talina kati kweyisa amannyo kyokka awulira gawunya. Dream ye yakamwa kalungi nakubeera nti akamwa tekawunya eri banne naye ate yeewunyanga ebirowoozo bye byawukanye neki ne dream ye. Kati tudde ekireeta obuzibu gwe olwaleero ky'otunuulidde mu mulamwa gw'oleese oguyita ng'omwangu omuntu okubeera ng'alowooza nga bizinesi ye si kyangu. Oyina okubanga ebirowoozo byo byali ku bizinesi. Abaana abasinga ku kyeyo ebirowoozo byabwe tebyali ku bizinesi byali mu ggula poloti kitegeeza sente zaali ziggwawo. Ontegedde bwe baba 30% nga sente ziggwawo bugwe. Tubadde nga tulowooza ebintu nga bwe ndowooza okugula simu sirowooza kugula data sirowooza kugula layini. Ojja kweganga omuntu aguze simu yakakadde naye nga yeewola ezigula layini 13,000 aguze essimu yakakadde naye nga tasobola kugula masannyalaze agayaka ag'omwezi kyokka nga manye essimu ekyajinga buki kubanga tubadde tulowooza ebintu ebikoma nga it's not a business. Business kyekintu kyokola leero nenkya neruli olumu n'ofa n'okufa omwana n'omuzzukulu n'akomawo ng'akola bizinesi y'emu. Tutegeragana? Kati mu kaseera ako aka bizinesi oba mu kaseera kano ak'okulowooza nga bizinesi yo ekibuzo kiri nti bameka balina bizinesi kubanga abasinga balowooza nti otandika bizinesi n'ogamba nti nze nguza amasa mpangisiza ennyumba nti ye bizinesi n'omulimu gusobola okuba bizinesi yo kuba ekikulu mu ekyo kuzaala nsimbi nga weekozesa. Abantu bangi beekozesa naye nga tebamanyi nti beekozesa. Nkati onoomugambo oti alowooze nga bizinesi ye. What is a business? Wano mu Uganda bwe kibale singa ffenna tutandika bizinesi ani anaabaani bino ebisimu tebyadiba ebyalinga ku street owayo ebisatu ne bakubira kati buli omu yagula essimu buli omu yagula essimu kati ani anajja kugamba empaayo ebisatu nkubiraako kati olwaliwo bizinesi bwe ziraga kubanga tebamanyi bizinesi buli omu atandika dduuka kati ani anaagula kwana kati what is a business today gwe business kati olwaliro lowooza nga bizinesi kitegeeza lowooza ekintu ekitaggwawo eri obulamu bwo ekireeta ensimbi ne bwoba osobola kuyimiriza bulamu bwo ng'omulalu. Abalalu batusinga okumanya bizinesi ye bw'amanya alya kasasiro tayinza misinga nga tagenzeewo
kubanga amanya daily routine enjala buli lwemuluma alina wakola ki walaga ffe bwe tulowooza sente tuddawa oba bw'oba olowooza okulya mu gavana nti ngenda mu gavana kunywa mwenge nga bwe tubiyita kati bbaala zaguddewo era zatandise alowooza kujja agenda okujjangaza agendanga okutwalanga mu gavana oba alowooza ku lwaggulo buli wiikendi nti mbeera mu gavana alowooza lwaggulu olowooza mukwano gwa munyumiza kuwa jjajja sente ogenda mu gavana oba munyumiza ku gavana gy'asaasaanyiza kati what is a business kitegeeza nti bizinesi zaffe nga bannayuganda bwezityo bwezigenda nga zitambula zigwawo olw'ensonga tetulowooza nga bizinesi ffe ngaffe tetulowooza nga bizinesi olw'ensonga tetumanyi bizinesi kyeki ne mukwano gwo asobola okubeera bizinesi yo mikwano gyo bizinesi yo nga bw'olaba bano tubawa programu zino ez'enkulaakulana ba Faceful oba ba Mice Ice Company bwaki olwaleero weesanga ng'omwana omuwa amagoba n'okwata emitwalo 5 n'ogimuwa mu kakadde kamu emitwalo 2 wabula nga w'omuteegedde ogamba bw'anaaba ayagala olugoyi anajja n'agula mu botiiki yange bw'anaaba aweerera omwana nga Mice Ice Company ekoze Meek Primary School ajja kujja aleeta omwana kuki kusomera aleeta ssente naawe musheya n'omuwaaki n'omuwa amagoba that is a business kati abasinga bakyawa abantu saagala mikwano saagala kumanyira naye ng'akyawa business kubanga ono gwasinga okumanya ate gwasinga otrustingamu omaze n'omuntu emyaka 2 myaka 3 oyo gwokyawa kikyamu atutta business kati ebbanga kiryo n'omala ku mulala okubeera ng'omukolako investigation emyaka 2 era olina kutandikira kwabo abakwera anti obudde olwo bukuyitako obwa business bw'onomala ng'ostadinga omulala eyagumye n'ono okola ki osinga pozigwe wenaatugoberera tusinzira platform zaffe eza Mind Ice Company ne organization yaffe eya Faithful Stewardship Initiative ng'ensonga enkulu gye tutunuulidde think like a business lowooza nga business lowooza biki ebiremeseza bizinesi y'okusucceedinga biki ebikusibidde mu mbeera gy'olimu gwe n'olowooza nti teri okusomozebwa mu business bakasitoma oyinza okwesanga nga baliguze products zo be bantu b'obwegobako so kivunanyizibwa kufa okuba nti twetereeza tusobole okuba nti tutwala obulamu bwaffe mu maaso ya 2022 esobole okuba nga etwanguyira era nga guno omwaka gwa kuprotectinga bye tuyina bino tubigamba lwa nsonga olwaliro bano be bantu bowangadde nabo kyekituufu oba te onaaba osobola oprotectinga yowa business be bakumanyi bonyumya nabo obudde okusinga obumala mu bo kati bakasitoma be banaakubula ogenda kinyumiza era ku ono naye wamubalanga kasitoma awo kituufu ekyo tukiteba naye alina ekibuuzo mu programu eyo mu Faceful osobola oyitako ku platform yaffe ya WhatsApp then n'obuuza ekibuuzo kyonna mu nsonga y'okufuuka owuna mu business olwaliro gwe wenna olwaliro mu Uganda teri atalina business kubawuliriza odieno olw'ensonga bw'oba toli mu business ogula otya data kituufu bw'oba toli mu business obeera otya n'essimu tekisobola bw'oba toli mu business oyinza otya okubeera nga obeerawo weefuga kubanga aliyo gamba nti siina business naye what is a business your mind endowooza naye nga weewala nnyo endowooza yo okwawukana ne dream yo kituufu endowooza yo okwawukana ne dream yo endowooza yo eyinza okuba yakubeera bulungi olwaliro omulimu gw'oyina ng'osangamu okusoomozebwa bw'osangamu okusoomozebwa ogwamu essuubi ly'okubeera obuki obulungi kati endowooza yegenda kwawukana ne dream yo kitegeeza ogenda kuba ofunye effects kyova olaba abavubuka bangi tudde tulemereddwa lwa ndowooza kwawukana endowooza yaffe kyekintu kyoyitamu olwaleero kituufu mu dream temubaamu bibi dream yonna gyolaba eri omuntu ebaamu birungi obeera butiiki kekubeere omusabi asinga olowooza dream lekankubireko olowooza dream ya pastor ani ono eyakawasa pastor bugingo dream ye luli nga abadde atugamba embaga ebaddemu okusomozebwa nedda leero tewamulabye ng'ayimba mukama njijukira luli yategeddeko nti mukama anaamujjukira kituvunanyizibwako okuteekateeka kati endowooza yo kuba ey'okulowooza okuwasa ey'okulowooza otandika business ey'okulowooza okukolagana ne banno ey'okulowooza okusiga mu Ice Company fuba nnyo ereme kwawukana na dream yo kubanga endowooza ebaamu okusoomozebwa but dream ebaamu achievement ki
zokka. Temusubwa this program ogenda oyiga mu kinene nnyo okulaba nga obulamu bwo buva ku ddaala okudda ku ddaala. Tusigadde nga aba Mind Eyes Company era nga tukwagaliza kisenga ayina ekibuuzo kikwatagana ku byobulamu kikwatagana ku typing ku Facebook oba ku YouTube oba ku WhatsApp group yaffe jangu tweyungeko eya Face Full Stewardship Initiative.